gechiro chalero, abasubuzi abakaba omusolo bafunye Abakabirako, ebyokwelinda binyweseddwa Gulugulu, Namukadde omusazi w'ensawo bamunywedde. Esawa ziweze satu weze chido omusibye mutendo banafa watuliza amawulire gagana ku CBS FM radio bujajja. Nze katabira Daniel muzukulu wambazira. Wabadde wakasatira omulokungana lw'ebyokwerinda olubadde mu kifo kya Greenville egayaza mu kibuga Masaka. Abamu ku baluwaddemu bwe baluduse mu mbirombiro oluvannyuma n'okufuna amawulire nti waliwo ab'ebijambiya abadde batemyetemye abantu emisana tuku. Tom Sankayinja kalutuvire ku ntono. Amawulire gano oluvannyuma gakakasiddwa nga tegabadde matuufu olugudde mu matu g'ab'ebyokwerinda n'abakulembeze abamu kubabadde mu lukiiko luno baluduseemu sikulwa nga ab'ebijambiya babasangamu ne babasanjaga emisana tuku. Mu lukiiko luno lwetabiddwamu bassentebe ab'erosi 1 n'erosi 2 wamu n'abakola ku byokwerinda ku nkiiko z'ebyalo mu division eya Kimanya Kabonera lubadde lukubirizibwa RCC wa Masaka City Fred Bamwine ng'abalala abalwetabyemu be babaka ba paalamenti ababiri Juliet Kakande na Kabuye Ombako mukyalo wa Masaka City wamu ne Pastor Dr. Bedi Bwanika owa Kimanya Kabonera ne ssentebe wa division eno Lukyamuzi Steven n'abalala lubadde lutema empenda ez'okulwanyisaamu ab'ebijambiya abafuukidde bannamasaka olumba olubatta. Oluvannyuma RCC wa Masaka Fred Bamwine asindisa ab'ebyokwerinda mu kitundu abadde wasuubirwa ab'ebijambiya ne kizuulwa nti wabadde atemeddwa babijambiya kyokka RCC Bamwine ne yeebaza nnyo bannamasaka baagambye nti kati batandise okubeera obulindaala. Njagala ku mu ngeri y'enjawulo era kwebaza abakulembeze bonna ab'e Masaka City bonna abavuddeyo bukukubira okulaba nti tukwasiza wamu okulwanyisa ettemu ebadde tutandise mu kitundu kyaffe. Njagala kweyama nti ku lwa gavumenti ya wakati n'ab'ebyokwerinda tuli beteefuteefu okukolaganira ffenna wamu n'abantu bonna n'abatuuze okulaba nti ettemu ebadde tutandise mu kitundu kyaffe tulimaliriza nga tukutta abo abadde babyenyigiramu ne batwalibwa mu mbuga z'amateeka ne bavunaanibwa n'abo bafa ne bafuna obwenkanya. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ebyonga bichali bityo polisi emimyo ebyokwerinda mu bendo bende lya Masaka mu kaifuwo okulwanyisa abasajja ba kijambi abasatize ebitundu ebyensangi zino. Polisi ng'eyambibwa kama jiga UPDF n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe era basazeewo okunyweza etteeka lya kafyu okwewala abo abasatuuka mu budde obw'ekiro. Omukungu wa polisi akwasaganya ebyobufuzi mu polisi afanda Sani Kasinja agambye nti tebatudde n'akamu bayungudde ekibinja ky'abasirikale bakiridde Masaka leero baweerezaayo n'ebikozesebwa ebirala bingi era balinda essuubi nti mu bbanga eritali lya wala abajambula bano banaaba batudde ku nfeete. Tuteeka okulaba nti tuteeka amateeka ga kafyu mu nkola okuva ssaawa emu tewali muntu kutambula mu bitundu ebya Greater Masaka. Naye kikola tuteeka okubeera n'abapolisi baffe mu bitundu. Amateeka ga SOPs kafyu ekyaliwo. Kafyu okuva ssaawa emu ey'ekiro mpaka ssaawa 11 n'ekitundu tewali muntu kutambula. Naye abantu batibwa ssaawa 6, ssaawa 7, ssaawa 8 kiba kitegeeza nti waliwo abantu abakola ki abatambula. Kakati ku luno singa okwatibwa singa osangibwa ngu Mwetisira wa jina abantu makumi abiri n'omusobe bakatemulwa kumpi mu bbanga lya mwezi gumu gwokka nga bakola bino ekigendererwa kyabwe tekinnamanyika kubanga abantu basinga okuyingirira ne babatemula tebabajjako kintu kyonna. Abatuuze mu kibuga kye Kasese bagudde ku mulambo omulala ogw'omukazi atemera mu gy'obukulu 6 nga gusuuliddwa mu kibira kya Kalitunsi. Omulambo guno ogubadde gujjudde ebisale ku mutwe ng'abatuuze bagamba nti gwasuuliddwa obusuuli bw'oluvannyuma lw'okutemulwa mu kitundu ekirala kubanga omuntu ennyini tamanyiddwa mu kitundu. Kakano emirambo giwese 6 egyakazuulwa mu munisipaali y'e Kasese mu bbanga lya wiiki 2 zokka nga ku jjo era tegimanyiddwa mu kitundu ekyo. Ssentebe w'ekyalo we bazudde omulambo Emmanuel Katuramu akasiza nti omuntu oyo gwe baatemudde tebamumanyi mu kitundu kyabwe. Omwogezi wa polisi mu bitundu bya Rwenzori East Nelson Tumushimye agambye nti polisi etandikiddewo okunoonyereza ku ttemu eryo.
Katikiro wa Buganda, Charles Peter Mayiga, agambye nti watali bufumbo bwesigamiziddwa ku dini Uganda ekyali n'olugendo luwanvu nnyo olw'okwekulaakulanya bwatyo n'akuutira bonna abafuna obufumbo babutwale nga kya muwendo nnyo era babukozese okulaakulanya Obuganda. Mubaka bwe bwatise omukubiriza w'ekikulu wa Buganda w'ekitiibwa Akwatidwa Gulugulu ku mukolo ogw'okuwa wa Mariam Kawase mwana w'omumyuka asooka wa Katikkiro w'ekitiibwa Dr. Twaha Kawase Kigongo ne mwana munne Sharif Kateregga Ekibuli. Katikkiro agambye nti Buganda okuva edda n'edda yatambulizibwa ku nsonga ezalimu obufumbo obutukuvu kwe kusaba abaana ba Kintu ne bazzukulu ba Nambi okubettaniranga ennyo. Ono tusuubira nti mujja kukuza abaana bammwe mpisa ez'obuntu bulamu ate era mujja kuwangula obulamu bw'ensi kubanga obufumbo buleeta okukula mu birowoozo ate n'okwegendereza engeri gye mukwatamu ensonga ez'enjawulo ezitujjira. Empuliziganya mu maka nakyo kintu kikulu nnyo era mbasaba mukikwate bulungi kubanga kye kimu ku nsonga eziviiriddeko amaka okusasika okunga kutadde ne mitimbagano. Jajja w'Isilamu Mulangira Alhaji Dr. Kasim Nakibinge akubiriza abafumbo obutatambuliza bufumbo bwabwe mu bitabo mu ngeri yemu n'abasaba okwerabira ebiba biyise. Obufumbo bwammwe mubutambulize mu kutya Allah, okuba nti mulina amazima eri buli omu, okwagalana n'okusonyiwagana. Toyinza kugamba nti byonna bimazeeyo olwaleero kinkyati tujja kuba kukyokola okulaba mu bufumbo buba bulungi. Mwembi muli bayivu mumanyi bulungi nti buli institution ekuuma ebiwandiiko oba ekuuma ebyafaayo nti bw'oddayo mu ssomero gyewasomera era ogenda okutuukayo nga fayiro gyeri naye obufumbo nayo institution naye okwawukana ne ziri zonna yo tetyetaaga kukuuma biyise. Omumyuka asooka wa Katikkiro wa Buganda w'ekitiibwa Dr. Hajji Twaha Kawase era nga ye muzadde w'omwana omuwala akubiriza abazadde mu Buganda bonna okuwanga abaana baabwe eddembe okwefunira abaagalwa mu ngeri emu n'abakuutira obutateekanga wo mbeera eremesa baana okwewangulira ekkula ly'obufumbo obutukuvu. Nkubiriza abazadde bannaffe abali eyo abaagala okutuukanga ku kino nti abaana tubagondezengamu. Omuntu bw'akutuukirira muteeseganye mmwe abakulu n'abakulu mulabe nti ekitungi kya byonna batandise obufumbo basobole okwezimba batambule era tokaluubiza nnyo muntu azze kutuukirira ng'ayagala okutwala omwana wo kasita omala okumwetooloola n'omanya nti muntu w'abantu era awo oyisabuyisa mu mikono maaso n'otegeeza nti ensonga za Buganda zitambula bweziti zitambule nga bwe zirina okutambuza ensonga z'eddiini zitambula bweziti muzitambuze nga bwe zirina okutambuza. Abaana bange mbaagaliza obufumbo obulungi. Minisita Mbezo w'ebyenguudo Musa Ekyeru aliko kampuni enzimbi ya Omega Construction gy'awadde ensalessale wa myezi ebiri gyokka ng'emaliriza omulimu gwe yapatana ogw'okuzimba olutindo ku mugga Ssezibwa. Minisita w'ebyenguudo yapatana kampuni eyo mu 2019 okukola oluguudo n'okuzimba olutindo olugatta Nakasongola ku Kayunga ng'omulimu yalina okukolera emyezi 18 naye bwe kitaasoboka gavumenti kwe kujongeramu ebbanga lya myezi 6. Newankubadde baajongera obudde naye era tebaasobodde kugumaliriza mu budde ne gye buli eno era minisita bw'abadde alambuzibwa omulimu ogwo yekokodde nnyo kampuni okukola akasoobo kwe kugiwa nsalessale wa myezi emirala ebiri ng'egumaliriza. Ekyeru agambye nti yakiguddemu nti wandibaawo ekkobaane wakati w'abakulu abamu mu kitongole eky'enguudo ne gavumenti ez'ebitundu nga balinawo olukuulu okubba ssente z'enguudo kyebava bakandaaliriza ennyo emirimu. Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssente wa ggombola y'e Kalongo mu disitulikiti y'e Nakasongola Augustus Bandikubi nabo beekywacwanye olw'omulimu guno ogukolebwa akasoobo era Bandikubi agambye nti abantu abawerako bazze bafiira mu mugga nga bagezaawo okusala okuva e Nakasongola okugenda e Bugerere. Naye olumwe twayizanga okuziika n'akafeero kapanga ekigejo abantu mwenda ne bafwa ababiri ne babuuramu n'okubuuramu niwabaawo n'owondo mulanda omutaanu waje Buyinza Simon yena yagwiremu district CDO yena yagwiremu n'ompyote namulya tutwaziikire ku nkoba luliko wakoba oggwa mararangabo kale n'olwekyo omulimu guno gusai. Naye obuzibu tajja tukubufunira gulwire okuwa ate nga gavumenti tuteekeireme sente zingi okwiza n'ololeera n'omulimu gwona gukukolebwa kidubengalie oluguudo olufundi tukusaba
kaba government nebachi kuatibu wako haba terezemu iswe neni mkumuni mkwansi iswe na tukoreche tukusawoka abatuze na mbagamba ntubutamaliriza lutindo urumbude chikoseza nye nkula kulana edaba kalubili luo kusaba zebi ya maguzibi ya we wabula ingini ya lili ya nabisere owa company ya omega agambi ntimutisera chino baumba umba kumulimuogo era ebigoma bibula yo okuteka kumabali gorugudo echo wejina bachiwede urugudo baluweyo minister echeru agenzo okulambula omulimuogo nga nabatuze chibajebe kubidide nduwe lisaba minister wa Uganda Robin Nabanja ya lagida bano njiriziba sudideda lechifude kwa omulimuogo okutambula akasobo Manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio helio obwebange singo mwa abiru wa yeyi samungiri elegante omutegwe tegukola bulungi kooti ya dembo kumuno onyelezaako nga muna mateka joje msibwa nyonyola okulaba obunge okukola bulungi si songa stage kyo omusango gye guba gutuuseeko era kooti mu kubuuliriza kuno esobola okukozesa n'abasawo okukakasa nti omuntu avunaanibwa ayina obusobozi okulabanga asobola okutegeera ebyo ebivunaanibwa singa kisangibwa ng'omutwe gwe tegukola bulungi kooti esobola omusindika mu ddwaliro okulabanga afuna obujjanjabi okutuusa lw'aba asobola okutegeera ebyo ebivunaanibwa mu kooti Oxcom gwa kweyongedde wakati wa ministry y'ensimbi n'ebyobusuubuzi olw'emisolo egigerekebwa olw'emisolo egisukkiridde egigerekebwa ku basuubuzi mu ggwanga lino Government yaleeta ennyongereza ku misolo gya bitundu 3.5 ku 10 ku byamaguzi ebifebweru w'eggwanga ng'egamba nti kino kigendereddwamu okutumbula ebyamaguzi ebikolerwa kuno ekitabudde abakulu ministry y'ebyobusuubuzi emisolo gino gyatandika okuteekebwa mu nkola mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno kyokka ministry y'ebyobusuubuzi egamba nti waliwo n'ebyamaguzi byali byatumizibwa abasuubuzi ng'enteekateeka y'emisolo gino emijja tennasibwa mu nkola minisito mbezi w'ebyobusuubuzi Harriet Ntabazi agambye nti ministry y'ensimbi erina okuddamu okwekuba mu kifuba n'okwetegereza ensonga zino kino kinyigirizanya abasuubuzi omusolo guno first of all gwajja sigamba nti abasuubuzi tebasasula misolo nedda basasule misolo kubanga emisolo gyekola ki yekola enguudo yekola amasanyalaze yekola buli kimu naye emisolo gye basasuza abasuubuzi basasule ngeri proportionate obanka yenkana mumanyi gaki g'abasuubuzi gye basobola ate kati labasawo eno abasuubuzi baasaba president kubanga ku lwa COVID-19 businesses zifa abayambe ateekemu kasente kutumbula ki businesses zaabwe n'okuzikwatirira kati mu nkola eyo kitegeeza nti businesses ziri kulwanagana zigenda kusaanawo Minisita ono era agambye nti n'ekigendererwa kya gavumenti eky'okuteekawo obumbi 200 okwasizaako abasuubuzi abamu kyandifiira ddala togge singa emisolo gye bapeeka bannansi abaakava mu muggalo gwa COVID-19 tebaddamu kugitunulamu. Kati nga bwe tulwanyisa okuziisaawo ate mubateeke ku emisolo eyaki kubajje ku misolo tuinkulizinga emisolo okuva kwa 25% tutuuke mu 3.5% kiba si kya buvunaanyizibwa. Mpozi ng'okoze ki ng'osoose mbagamba kubanga waliwo abasuubuzi abalala abatugambye waliwo ebintu bye baali baatumya ebirala biri ku ports birala biri kuki ku nsalo birala bituuse mu warehouses mu store ebitaagira misolo wabula minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija agambye nti ebyetaagisa okukola mu ggwanga bingi ddala ng'ebisinga ssente zirina kuva mu bawi ba musolo abo bagambe mu kusooka emisolo twagiyita mu paalamenti omuggalo nga tuguliiwo kati siina wenyinza okuyita ekintu kukikyusa naye kaakati nange kambuuza akabuuzo amalwaliro nago tugaagala owulira abantu bayomba amasomero tugaagala n'ebintu ebirala byonna kaakati nze Kasajja ssente mpurintinge mu purintinzi ngende mu Bank of Uganda tukube kukubi ssente tunaazijjawa abataagala okuwa emisolo kati tunaabijjawa Bannayuganda nze mwansobedde tulina okukola sacrifice buli kintu yonna ekibaawo olina okwefiiriza ofunaako ekirungi mu maaso baŋŋambira abantu abali ku redio yaffe ebwajjajje bwe tuwa emisolo tuba tweterekera ebyo nga bikyali bityo munnabyanfuna era eyaliko ssente wakakyoka paalamenti akalondola ebyobusuubuzi amakolero n'ebina by'obwegasi mu paalamenti y'ekkumi Robert Kasule Ssebunya awabudde gavumenti okuyimiriza emisolo emijja gyeyongeza mu maka gw'ebyensimbi guno omujja egyatandika okukola ng'ennaku z'omwezi mu omwezi ogw'omusanvu omwaka guno tusobozese bannansi okudda engulumbyenfuna lwe bajja okusasula emisolo
Government mwaka guno gw'ebyensimbi erike emisolo gye yagunjawo okuli ejengoye eziva ebweru w'eggwanga gino gipimibwa mu kiro era okuva lwe gyatandika okusoloozebwa gigulumbya abasuubuzi emisolo emirala kuliko egy'amayumba omusolo ogwa data eri abakozesa internet n'emisolo emirala Robert Kasule Sebunya annyonnyodde nti embeera bannansi gye bali mu kiseera kino tekyabasobozesa kusasula misolo egyo bizinensi zaabwe nnyingi zikwamye olw'emisolo New tax measures katugambe ku rental income wakati omuntu already tayina bayingira mu mayumba kati bwateka ko omusolo omupya ajja kwongeza rent bwebongeza so kiba kiregeza nti nakatona akandiyingidde mu government tekandiyingidde two n'abantu abasinga tebali ku tax register government ekyanoonya bunoonya abantu bayingire ku tax register naddala ku rental income n'ebirala ate ng'okyanoonya abantu bajje ku tax ate n'oyongeza move tebannungi so kyetusaba nti bwawuliziganye abantu babadde basasula emisolo katugambe rental income webadde ku 20 bwoteeka ku 25 aka 25 nebogira nga tokongeza ni 20 bwe ebyesigalingi itambula si kuyimiriza misolo no ekyo kisoboka naye egende mu rates enkadde zebadde etambulizaamu Kasule Sebunya agambye nti newankubadde gavumenti yeetaaga emisolo tegenda kujja mu bantu yadde bizinensi ezigudde oba nga tezikyakola kwe kuwa gavumenti amagezi eddemu yeetegereza ebintu byeyali eteseteese okukola ebeeko byeyerekereza ensimbi ezize mu bintu ebikwata obutereevu ku bantu okubakwasizaako bavuunuka embeera eno Akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyobusuubuzi amakolero n'ebina by'obwegassi ssabbiiti eno kayanjulidde Paalamenti alipoota oluvannyuma lw'okwekenneenya engeri y'omuggalo gyewakosaamu bizinensi z'abantu amakolero n'ebina by'obwegassi ng'alipoota eno mwe yasabidde gavumenti emirize emisolo okuli egy'amayumba omusolo ogwa data omusolo ku income tax n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacyabasapama Club ya Lady Doves egukyangira mu ligi y'abinywera ya FIFA Women's Super League etandise bulungi mu mpaka za CAF Women's Champions League Zonal Qualifiers ekubye club ya FAD ya Djibouti 5 ku bwerere. Mpaka zino zinzira mu kibuga Nairobi ekya Kenya. Eri club 8 okuva mu kitundu ekya Sekafa nga zonna zirwana okwesuga empaka ezakamalirizo za CAF Women's Champions League ezigenda okusookera ddala ku kalenda ya CAF omwaka guno. Goro eza Lady Doves zitebeddwa abazannyi Fazira Ikwaputi atebyeko bbiri Leticia Nabosa Nora Alupo ne Goro eyakyeteeba. Mpaka zino Lady Doves yakuzaako club ya Simba Queens ya Tanzania. Ebyo nga biri bityo empira egizannyiddwa mpaka za Premier League ebungereza club ya Arsenal yongedde okusereba era n'okulaga n'okwolesa obunafu mu mpaka zino Manchester City ejigunze goolo 5 kakano mu kiseera kino Arsenal yeekobedde ku kimeeza kya ttiimu 20. Arsenal tennawangulayo mu mpiira gwonna bukyanga sizoni eno etandika ekubiddwa emipiira gyonna 3 gye yaakazannya. Mpiira emirala egisambiddwa West Ham United eremaganye ne Crystal Palace goolo 2-2 Aston Villa eremaganye ne Brentford 1-1 Leicester City ekubye Norwich City 2-1 Everton ne kuba Brighton 2-2 Newcastle United eremaganye ne Southampton 2-2 ate nga mu kiseera kino okugenda mu maaso guli wakati w'ennume 2 Liverpool FC ne Chelsea batunka nga bwe twogerera mu ddakiika zino 88 zibaakazannya bakyali goolo 1-1 Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Okuva ke Bufalansa, omukazi Namukadde atimira mu gy'obukulu 6 aswadde n'aswaluka. Bwe yeefudde omukungu bazagenze ku lumbe okunakuwalira wamu n'abafiirwa naye ng'ekyamazima mubbi kungwa era abuzeewo n'ebikomo eby'omufu eby'ebbeeyi. Nakyalo ono bwe yatuuse mu lumbe ku bakungu bazabaddewo mpawo yabadde amumanyi kyokka olwatemya omulanga n'okwezidibanga ne yezidibanga baamuwadde ekyanya agenda akubiriisa evvannyuma ku mugenzi gwe baatebereza nti oboolyawo babadde bamanyiganye n'omugenzi. Yayiseewo obulambalamba okutuuka ku ssanduuko eyabadde esaanukule n'ayogera bingi nnyo ng'eno bw'asiibula omugenzi kumbe eno omukono gw'asoobye n'ayoola ebyebbeeyi ebyabadde bisiddwawo mu ssanduuke okubiziika n'omugenzi. Bihajiyo mwabaddemu ebyomubulago ebyakolebwa mu mayinja aga alimansi ebyokumatu ebyakolebwa mu mayinja aga zaabu n'empeta ey'oku ngalo eyawundibwa mu zaabu byonna n'abulawo nabyo. Nga wayise akaseera abakungu bazi bamazemaze ebintu by'omufunga tebabirabako kwe kutemya ku poliisi eyazze zonna era oluvannyuma lw'okunoonyereza ennyo baabizudde Namukadde oyo. Okumanya Namukadde musazi wansawo oli kungwa
bamusanze nakasawa katereka sente jite wallet ke yasomodde kubamu kubakungu bazi. Namukadde ono bamutadde ko obunyogoga era akadde konna wakutwalibwa mu mbuga z'amateeka bitebye. Banafi agisa wazino kangamalizi mbufunze. Polisi ya Uganda emyumyodde ebyokwelinda mu bendo bendelye Masaka mu kaweefube gw'eriko okulwanyisa abasajja ba kijambiya abasatiza ebitundu by'e Masaka ensangi zino. Songa ate Kasese bagudde ku mulambo omulala ogw'omukazi atemera mu gy'obukulu nkaaga nga gusuuliddwa mu kibira kya Kalitunsi nga guno gwe mulambo ogw'omukaaga gwe bakazuulibwa mu kibuga ekyo ky'e Kasese mu bbanga lya wiiki bbiri zokka. Okusikomu kwa kweyongedde wakati wa ministry byensimbi n'ebyobusuubuzi olw'emisolo egisukkiridde government gy'etadde ku basuubuzi mu mwaka guno ogw'ebyensimbi. Ebufalansa omukazi Namukadde atemera mu gy'obukulu enkaaga aswadde n'aswaluka bwe yeefudde omukungu bazagenze ku lumbe okunakuwaliramu n'abafiirwa naye ng'abadde mu bikungu era abuzeewo n'ebikomo eby'ebbeeyi bye babadde bagenda okuziika n'omufu. Banafe agesawa zino geego agunde gunde maaso mooji.